storage bulijjo lyeyo wefulo wakabi olwalero no tukulina ate nakoze ekimwana ndibwa wano ye kati mwebaani sirika ebyo tobuuza wanani muwambe kitufu nze muwambe nzikakanye papa mpulira mwagalaki kyewegonza bwe muddeyo mwewaga kati njagala miliyoni abiri okuta sijja kulimba ezo sente sizirina kale kale papa bulida nina gwe nsobola okukubira mukubire nno obuzibwe simu teliiko naye nga enamba kweri mumucekere munsawo obe simu tagirina kale naye gwe bamuyitani ebyaddala kubira bigi naye yo bwetayitamu eya fokisi kweri Yo. Gwarubuto storage. Gwarubuto. Audis. Gwani. Togana. Chali watumulina. Chali. Chali ichi. Era tuagara maja. Maja. Maja beka. Ya gachi. Gwetika nyamanyo. Na yewa batu olina milioni abiri. Chali watogenda kudamu mulaba. Wiyo ya abiri. Oja sete mazinoka kumuti. Look at this blood clad youth. Kati engeri jozala ye njagala milioni ya satu oba si checha wede ya wala no linda kwa mwana nkusanzewa ye gwani man ebyo tobuusa nkuwade sawa bili sente bwazifuna kwa kwene simu ya nyini kati nogwo wede bulijo mwefumba muvimba vimba Chukate muina sente. Uyo no chaliwo ya kufudemu. Esa mabu asami. Dogo. Oyo mumu nyige. Bameni. Eyo si popi, oyo mumuyise manju.